The Buzz UG kwetu chalinga bulijo amanya MC Morio UG wabula ye chameleon abotode ebyama ebiri wakati wa Bobby Wine ne President Museveni ayabiza Bobby Wine wabula byonanja kwambileta maso kwao gwecho inokola soko subscribing e onyigene ukadeka notification tugende maso nokogera kusonga nga bwe zitambula mugwanga esonge trending mu entertainment current events ne sports wabula ngabwe gamye nti omukulu Dr. Jose Chameleon legend omuyimbi w'amaanyi era y'omuku bayimbi abasinga abatukwatidde bendera abakubye endongo ne batukakasa nti kituufu abasajja bo balina work y'omuku bo tosobola okubanga omubusa maaso wabula bwe wadde tugoberera bulungi oluvannyuma lwa Dr. Jose Chameleon okuvaayo neegata ku kibiina kya NRM ne bamuwa n'emmotoka empya Range Rover abantu bangi bavudde ne bagamba nti Chameleon era kituufu erinnya lye limugwana wabula oluvannyuma lw'abantu okukomentinga n'okumuvuma nti alidde mu Bobby Wine olukwe Chameleon yavuddeyo n'ayogera ebyama ebiri wakati wa Bobby Wine ne President Museveni wabula ebyo yabyogedde oluvannyuma lwa Bobby Wine okuvaayo n'akomentinga kusonga ze n'agamba nti Chameleon tebamwanjulangako mu kibiina kya National Unity Platform era Bobby Wine yavaayo n'akikakasa nti Dr. Jose Chameleon nze mbadde simumanyi nga member w'ekibiina ekya National Unity Platform wabula ye kenyini yavaayo n'ajja mu kibiina ne yeerangirira nti naye member w'ekibiina wabula tewali yamwaniriza mu kibiina naye ebyo bigambo Chameleon tebyamuyisiza bulungi n'agamba nti nagenda mu kibiina kwegata ku struggle tugezeko kulwanirira bannayuganda abanyigirizibwa naye era kiraga nti bano ba Bobby Wine bali selfish era o Dr. Jose Chameleon we yasinzidde n'ayogera ebyama ebiri wakati wa Bobby Wine ne President Museveni era Chameleon yavudde n'agamba nti Bobby Wine tatulimba Bobby Wine ne President Museveni basa kimu bano ba blood era bano ba blood ba meetinga ne batesa kusonga agamba nti batuudisa nti Bobby Wine agenda tutwala munsi ensuubize nti bino bya struggle byonna bya bulimba ebyo bigambo bya Dr. Jose Chameleon yabyogedde nti bino bya bulimba era Bobby Wine ne President Museveni ba meetinga esawa yonna we baagalira ne beekubira ne kukasimu ne basobola kubanga bakanya kusonga nga bwe zitambula era ebyo byonna yabyogedde era n'ayogera kusonga ya motoka ya Bobby Wine mujukira motoka ya Bobby Wine amadika mujukira byonna ebyaliwo oluvannyuma lwa URA okuvaayo emmotoka eyo ne bagitwala ne bagamba nti yayingira mu bumenyi bw'amateeka tebasasula misolo era agamba nti President Museveni yamitinga Bobby Wine era yeyalagira n'agamba nti emmotoka ye bagimuddize era ebyo byonna zesonga zasinzirako kugamba nti mwena abakyali mu Bobby Wine agamba nti Bobby Wine oyo musajja yabavaamu dda yabalyamu olukwe musajja wa President Museveni era ebigambo bibadde bitambula ku ground era yagambye nti ebigambo ebitambula ku ground byandibanga bituufu ebiraga nti Bobby Wine ne government ya President Museveni just baliwo okutuzanyira ku bwongo ebyo bigambo bya Dr. Jose Chameleon wabula simanyi oba Chameleon ebyo bigambo yabyogedde mu busungu olw'embeera eyabaddewo nga bamuvuga speed bamutwala speed bamwogerera nti yafukamidde ku mavivi olw'akamotoka tumumanyi legend tasobola kubanga yeemalamu lwa motoka kuba abantu bagamba nti Chameleon ole legend ekitiibwa kyo ky'amaanyi legacy eyo y'amaanyi okusinga emotoka gye baakuwadde lwakudda mu NRM ndoze byonna byonna bwe yabiwulidde yabadde pissed off era yesonga oba lwaki yavuddeyo n'ayogera mu busungu nga agamba nti Bobby Wine kasajja kamuzeeyo ba Bobby Wine musajja wa muzeeyi nga bwekimanyi nti era mu njogera y'abavubuka bagamba nti kasajja kamuzeeyi naye songa tukyagezaako kugigobera bulungi nnyo wano ku The Buzz UG tugezeko kuzula ekituufu kye kiriwa Chameleon yabyogedde mu busungu oba byaddala naye gwe kyoyina okukola tova ku The Buzz UG gwatana bakusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobole okubanga okugobera esonga zonna nga bwe zitambula.